Omulabi wa BITV tukwaniriza olunaku olwaleero webale kubanga otambudde naffe ku mboozi ze tujja tukutuusaako buli olukedde. Amannya yenze Brace Abdul Nasir Ssennoga, webale kubeera ng'ofissa wa akadde n'ogula data n'ojja ku channel yaffe n'osubscribinga n'osobola n'okulaba emboozi zonna ze tukuleetera. Webale oli w'amaanyi era gw'omu ku batuyimirizaawo. Balamusizaako abawuliriza BITV, abalabi ba BITV. Amannya gange nze Lule Palera. Nze Lule Palera nindi mutuuze w'e Lukaya mu Kawanda zooni. Nasangibwa mu mbeera omuntu gw'abadde ayagala okunsangira wansangira ddala. Wabula nakwataganye n'aba BITV oluvannyuma lw'okuba bambi nga bawulirizaako olusuku sitole yange. Mukyala Namwajasi, namwajasi yamuleka wanaku bbiri mpaka olunaku olwaleero. Bwe yamuzaala n'adduka. Bwe yazaala jasi n'adduka. Twali mu ddwaliro eyo mukyala era gye bayita ekitiina kisenta kiriyo. Netwazaalira omwana waffe oyo. Wazaala omwana oyo mu mutwe ogulaba nega ebitundu ebimu alabika ng'amazzi. Yenna paati ne yawansi ngeri osobola n'omulaba ebyenda amagumba ng'osobola okugalaba. Ngosobola okulaba buli kintu ekiri mu ye. Kyekyatiisa omukyala? Ndowooza kyekyatiisa omukazi asobola okuba nga yadduka. Netasaatya, nze nasigala ndi mugumu kubanga nalina kuwulira mu mbeera ya kubonaabona. Bwe nkuwulira mu mbeera y'okubonaabona, ate bwe nalaba ng'ate nzadde jaasi, ne ŋŋamba nedda. Katonda alabika nga kigezo. Tuli abantu abamu bakabangana amaziga, nze awo amaziga gampitamu ne gatuuka ne gaggwa nayo. Banatandika okumanya nti gye ŋŋenda alabika lutalo lwakunwanyisa bulamu. Paka jaasi bwe yajjanga yeyubula bw'ato nembeera n'omwana wange. Najjanga akula nga yeyubula naye ng'ate amatuyiwayo obuyiyi nga tayimukama boonaona kyali kikulu. Ng'azaaliddwa nga bannakimu nga talinaako paati erina wano yonna naye nga munda mulimu ebituli byali bina. Nga ne paati ya maaso ng'evunda. Musawo nakato nasindikako omukyala oyo. Era twadda munda mu ddongo buli muntu yasooka kukwata ku jaasi nga bw'asaba essaala ey'enjawulo abasawo. Tuli abantu abamu bakabangana amaziga, nze awo amaziga gampitamu ne gatuuka ne gaggwa nayo. Banatandika okumanya nti gye ŋŋenda alabika lutalo lwakunwanyisa bulamu. Paka jaasi bwe yajjanga yeyubula bw'atonda omubiri n'afuukira ddala omwana. Neŋŋenda e Mulago oli operation yali ezze. Nembeeramu mu ddwaliro ne ŋŋumiramu ne ŋŋamba nange nino ogirinda. Bambi Abazungu baali bavudde bweru nabo ne basobola okunkwasizaako mu mbeera eyo. Ne bamala okumuzibukula amaaso. Ng'olwo ntebe baazibikiddeko kungulu naye nga tekuteredde. Kubanga bamulongoosa ne batunga neno ne wasigalawo ekintu nga kizimbibwa ekiti. Ne bamuddamu era ne muzzaayo nga balina ekisalako okukitereeza. Mu kutambula buno oba mu kutambula mu malwaliro ne ngwa ku bazira kisa abalala ate era nga basimayiro training nabo ne baŋŋamba nedda. Naffe tujja kubaako kye tukola kwani ku jaasi. Naye ng'olwo obulamu yalina akaduuka nagenda ova Entebbe mu ddwaliro ng'abantu baakabadda nga sikyalinawo nsawo neetya n'emu. Netandika okwewaayo nekwata akazindalo kaika mukalakaasa omukazi yakapana wa kisekka. Netambula okutambulako ku bantu nsomba obuyambi natembeeyanga n'omwana wange mu nsawo. Wabula mu kutembeeya naye mu nsawo nga mbeera naye mu nsawo mpaka bwe yakula ng'azitoye netandika okukwata ka mukalakaasa nga bwebimanyi nempitako mu bantu. Bwe nsondayo bwe nsonzeeyo nga te nange bwe nzirayo nalimanga nayina okulima mu nnimiro ng'ali ku mugongo enzirayo ewaka. Naye mpaka lwe nzize nga mukuuma mbeera ey'obugubi ate nga nina n'oli amagumba gamuluma nimba ng'abaana bonna kitupu yabandekera. Wabula mu kuba nnyo ne baganda bange oba mikwano gyange omu kati gwe nkwasa omwana wange ne mugamba wategedde ŋŋenze kuyirirwa gwa jaasi nsobole okutasa obulamu bwe. Nkyetaaga okuzzaawo omulimu gwange ensonga ndala nnyo. Ogwaggwaawo kati sikyalina mulimu
atenga omuntu akula nina omukuuma atenga ne munne mulwadde amagumba nago malwadde abaana bombi mbalina nga ate ndi musajja wonna munigina sina bwe nkitandika omulami wa BITV n'ensula si nnungi kuba siyinza kuba nti nsula bulungi ennyumba nayo bammanja kati bammanja emyezi kumbi musanvu Chotera. Masaka Lukaya. Masaka Lukaya. Mkalungu district. Nisi na chakula kupanga na ugeru ujimanya. Nina kuzine ya kuhili wako vidi ya badewu. Masi na chakula. Evyo kulio mtu nizo kubele na inagama. Nida kakua tileke evyo kulio angi evyo. Jasi nambati okusoma. Ave kuchikomando. Ave kuchikomando. Achagala ngoo mwana. Kati umana itaka sabisi evi utubinji. Zende ziba zigenda nyingi miato bato zili nao. Aweze zemi yake mekati yasi? Yes, kati aweze zemi yake ina. Mumi yake ina ya katani kukulia kati noze miezi etano. Mba ina. Kukutani kukulia mmele. Yadda labada vila uku uji. Ngangula vitunge uji mataga klasiki mchelo. Mkutambula nga nekalakasa neka mkalakasa. Kwen sonda sonda. Kwezi ja nterika terika. Ne mbanga musobola omulabirira kompola kale omukira kisinza okuba nti oba oli mukyalo va nayo gyewani Kampala omulimu osobola okugufunira wano ndi musajja ayagala emirimu egyokola nange neetaaga okuyimirirawo okusobola omwana oyo okubanga mukuuma ngaali wantu awalungi kuba wakwegendereza neetaaga okulinnya mutaka ekintu kyonna ekimunyiga nakyo kimukosa akantu konna akamulumako muzibu kugamba yenna wakwegendeza yina mukuumira mu bwerinde omuntu ayinza okugamba nti anina kapuresa akalungi kakubeera abantu gye bali abazira kisana kati yasi ekyo kikuwadde omulimu mulungi ku buyinza bwa Katonda asobola okubeera nga nayawo asobola neetaaga nange okuba n'ekifo mwembeera naye nga kyange ng'omusajja okukola nebaga nkola naye nga manyi ndi wange nina omugulira ettaka nsobole okubanga yo kuba abantu bantondo kizibu nnyo okuwangalira mu bantu ab'obulamu obwabulijjo weebale nnyo abana okusomozebwa kungi bato banne azannya nabo bulungi naye ogenda olaba ng'oli bwayogera ku kimukwatako jasi engoyi ningalo emu yasigwe engoyi n'engalo bbiri ku bigere tufaanana ye bambi oba oli awo ajja nakubuuza ekibuuzo n'oli ngaofunye okusomozebwa taata nze engalo endala emigere nage amanyi gwayina ogimu amanyiza ayina ogimu Justin sawa ze ndaba alya atambula ng'omuntu omulala ki ekikutwala mu ddwaliro eyo special treatment sigyali mufuna sawa ze emyaka gyaweze yasi oluvannyuma lw'okuba nti munda kiri ekituli ekiri wano wakati mu maaso ne mu nnyindo engeri gye byali ebituli nti bingi byaliyo ebituli engeri gye byaliyo birina munda kangambe nalitaano yatandika obundu obuntu ebitundu ebimu kati ebitundu ebimu ebyo abasawo babeera bakuwa eddagala ne basobola okuwa ku ddagala n'okumwekebejja buzibu ki bw'aba alina nsaba abalabi ba BITV mwenna obuyambi bano byasobola yena kyona kikoba osobodde oba waliwo agamba nti nze Justin ngenda mugulira mu faliso ngenda mugulira akagaali naye nga tto kuba ekigere kyeriwo kiraba kyakutetenkanya nangambe nti akugamba omuntu yenna kyonna ky'owulira mu mwoyo ng'otoko wa Katonda ng'otodde osiimye ku mwoyo ogwokuyamba jasi neetaaga obuyambi bwo nze ntandikira wansi kubanga ekikumi ekyo kiraba kyenasonda okulaba nga obuyambi okulaba nga jasa kyali mulamu abali ku mpewo mwena owuliriza ngaosobola okulaba neetaaga obuyambi bwamwe omuntu nange neetaaga okwambala tolowooza saba kuba sikola nedda olw'omwana oyo wakukuuma wakukuumirawo inofuna wantu ng'obeerawo walungi omukuumiraawo ebintu bye byonna gwe olina byemukolera kugenda mmanja oyo nokugendayo omuyambe kubakimu mwana waabwe walate kati watuuse nja kwetaagana ng'omuntu anaabeera naye atolooza nakuli kuba nti abantu bazibu abantu bazibu ennaku zino ajja mugonvu waita akaseera kuka buzibu
wabula kanji wanyi mpaka mukama lwananyamba kanange abalabi ba BITV mwenna abasobodde okulaba kumbozi yange ya Justin Nambatia engeri gyetabadde ennyangu mukama wampeera ekisinga obunene bonna abanaba bafuddeyo bambi okuba nga bataddewo embeera yonna nsobole okuva mu maziga gempitamu omukulu Palera Lule omuwulidde obulamu bwatambulamu ne muwala we Justin si bwangu era okuva lwe baamusuulira omwana nga wa nnaku bbiri olugendo lwe lusobola oditekitingibwa n'amaaso nti terubadde lwangu yadde n'akatono tugenda kuddizaako ennamba gy'akusomedde ku screen osobola obeerako ky'omuteerako asobole okubaako kyayambibwa mu mbeera yonna bw'oba oyinaako ew'okusula nga tewakukosa osobola okumuyita n'omuwaawo bw'oba oyina akataka ng'osobola okukawaayo ku lwa Justin osobola okukawaayo n'ayambibwa beera muntu mulungi beera musaasizi osobole okukyusa obulamu bwa mwami Palera Lule ne muwala we Nambatia Justin weebale nnyo okubeera mu ofiisi zaawo obudde bwo n'ofiisaawo kadata n'ofiisa obudde n'osobola okufollowinga emboozi zonna ze tukuleetera ne ze tukyakuleetera tusaba n'emboozi ya Justin ogisharinge era osubscribinge osobole okutegeera emboozi ze tugenda okuddamu okuleetera wano ku BITV.